President wafe ya tugabe vita ina makuru tukola chi. Tumbiwa budi. Tumbiwa budi. Chila la. President wafe kumande ya kubia press conference kuchitebe chafe. Na ulidenga isa mukati kile gali. Tainabu ya mzisizamu ya munga ya mwetonde debu yetonde zina mugamba. Fenga wa ntuba National Unity Platform. Tuli mabega wa saba sajia kabaka. Yes. Era, ete wachi ulidi. Na agambe ere vikole wabiyo na. Kasita chiba chikole wanga omuntu ayeri mbise mulinyali ya fe. Momotubu ulide, tusoburo kumugolole tumba. Ngaba mube patandiso mbakola. Hey, atecho nga chirunji wabanga yavuddeyo. Yavuddeyo kiria. Na nyonyola. Na gamba abantu wabamu beno nyeze vyabwe. Kubango manyiwa na ebyobufuzi vya Buganda. Ngojeko Uganda yonna. Amazima gali nti biba debi ye kusa nyo. Nga we tuwe kusa nye mengo. Nga visi mbuka mengo. Visi mbuka mengo. Saja wakabaka. Yes. Uchitegedi. Eze, ntu ula mutenti ya president mwadu watu ula. No wa security. Ntu ula mutenti ya president mwadu ula. Abalababa balie. Ababa tufuma, abatu isamu amaso. No kutuka wobu tusi. Ainza kubanga bamu wadu kukola nga Asha na atuweleza amazi. Okutuka wo. Okutuka wo tutunde. Sicha kwe wana abadze kwe kuchitebe batulaba. Yeah. Tenti ziba hao nyingi na enze ntuleli mba VIP. Sikizo ni msajja wa amani. Ndwa kuba abantu bazi. Baba bakalo kutuna fuya. Eno twagala kukiriza kulagirira abantu baffe naddala baganda baffe abalina omuzogo gw'okunyoma nyoma abantu n'okubavuma n'okubayisaamu amaaso. Atereka nkubulire ky'ovola bakati saawa eno waliwo etteeka mu government. Obenga oli wa police obanga oli wa amagye n'okola ensobi bakuvunaana ng'omuntu. Tebakya kuvunaana nga wa government. Tebakya agenda wa bawabire. Atonejeno. Bakulonda yongo omuntu. Nowele nemba nebizibu byo. Okitegedde? Era yensonga yemu kati kyengamba bana abeeyita nti nze nvuma gundi olw'okuba ndi wa kino. Kyetaaga nikesi bwakikola tumulonde mu ng'omuntu. Ngaba naba presha bavuma saba presidenti nono gundi yavuma saba sajja. Otyo. Omukwata ng'omuntu. Ng'omuntu n'omunyiga. N'omukwata bulungi nnyo n'omuwalawala n'omukuba mu. N'omulale yandibadde avuma. Akomao. Kubanga bono na chivina chafi. Bono na chivina. A'udhu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua. Ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Katuwa njulide, Zulu Tours and Travel Limited, pa visa experts mu Europe, katakomu decision countries, bakuwa mageze ngeli joinzo kufuna mu visa, musinga Canada, USA, UK, Germany, Poland, Iceland, Netherlands, Luxembourg, baina services nga visa consultants, visa applications, air ticket bookings, hotel bookings, airport pickup katakomu drop off, boat cruise, passport processing, vacations, bakuyamba kengeli joinzo kufuna work permits, tourist visas, visit visas, student visas, business visas, group visas, katakone medication visas. Okumanye bisinga wo, bufune ku 0703 69 0822. Oinza nugenda koko offices zawe ku Church House Kampala Road, live yo musanvu, room A2, beba Zulu Tours and Travel Limited. Abalungi, abalavi, bemi kutuja fejino na temba aniliza nyo mprogramu ya feona kwa uruwalero, mwenche aliza akulida. Ekitongole ekyebyokwerinda mu kibiina kya National Unity Platform ate nga yakulira abaazirwanako omukulu Haji Juma Waswa, retired lieutenant. Akonako nkongerako kubanga omujaasi yasigala mujaasi ne bw'abaawo omudde era ebitiibwa bye agenda nabyo. Kale olunaku olwaleero gwe nkyazizza nga agenda kutubuulira ku bintu ebimu bye tugenda okumubuuza ebiri mu kibiina kya National Unity Platform. Tumubuuza atunnyonnyole kubimu kubibuuza mbadde mu mpereza n'okwemulugunya ko mbadde mulina nti kwezi tokyaza bannoopo ne mukubendula bananga bannoopo mbakyaza. Era wano sigobaawo omuntu wandowooza ye yonna okujjako gwe nga toyagadde kujja. Naye gino emikutu egyaffe tegiriiko munnabyabufuzi kikaaki
muntu wachikachi uwabula mugule gwe kasitoku banoka nti mwami kwezi nti nine nsonga yange kasitatu kuwa wano interview no jiitanga chiwedde ngogenda kumpewo so mwami Juma Waswa okuba mu kibine kya nationality platform tumulese atena mwa batu sabalu omushana tuchayogerezganya na ye tulabenga atuwa program tujye tumuchaze wano sibo soko buze kubatulaba abatulaba ko kwezi media group ne Megatron mbala musiza na kila musa ekisinga obulungi ti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatu baganda banga bisaidi eri bayinzo complaining ngamukaga muka mulungi yo kisera kyonna kisera kyonna muka mulungi era zemberaze wewa kakati amago jatu kulembera sibo ne yanzizo kunchaza nate olwalero nzize netegese kunsonga za byabufuzi za nsonga za byabufuzi inkofira ya fulirwa girese inkofira ngera bide wali mmoroka na yenga already katius sai ni werera ganti ni msaja wa nchuka chuka yesebo ni msaja wa nationality platform so ni yake ngendo kuyisa au na konsawa okirize sina buzivu mukama wange Lord Mayor incoming sebo kutumide omukuru Nyanzi Fred omukuru chairman Nyanzi Fred twasoma naye enda mukozi sebo yali mu senior 4 nga ni mu senior 5 amina atenga tuzanyira mu club wage obi wangi okay kakati ngali mu yellow ndi mu yellow akwata goro nkuba number 5 okay kakati na ngambi ndiponda bila kukweze Robinson oyo sebo mu ngambi ndi sebo ndi munte kateka ye chifo chobwa meya obwa Lord Mayor bwa Kampala amina era ali mukubo sebo tulina ne timu je twakoze tujita Kampala yaffe kakati Kampala yaffe constituency ya Kawempe South nze secretary for security mu Kampala yaffe atenga chiitirivu nyunga te munamba chifu ngovude kubiri ebyo chairmani waba veterani mu national platform yonna ate mu Kawempe South go wabyo kweli nze ebyo nze secretary for security mu Kampala yaffe okiwulide ku Lord Mayor kakati sebo tuli mukutekola nteka teka kulabanga tunmunonyeza amasuti bambi agu okwambalanga bamulaiza walisebo okay usteol kale wonogoze iyo jya kumunda bila ati nakanamba kenkalina amina tujya kuba tujya era sebo njya mugamba bwana bafunye akadde aje awube ko rubwe kigere wa studio za fewali ya kirungi nyo obubaka mbutusiza nabo yabuntu amina kale bo mulungi ali eyo nyongero kwanjulira kamera za fezino ha bobato jetegereza nnyo yinzo kugamba nti no kakokolo bakatadde wali naye nga si kakokolo mwana watu kamera ebye kulaba bulungi nnyo ate etambulira ku musaayi ebba omubbi kasitajja etandika okutambula ogiraba jalaga jidda jalaga jidda ate nina n'empululizo otyo kanu eyo y'empululizo kekakola network kubange eno ate bagiteka ku smartphone ni kasiga signal aha kakati signal ne bange kwatagana bulungi ne smartphone eringa radio call atakati bwe nkwagadde nnyo kakati eno kamera eri ku mitwala 25 kubange ojetaze 25 waliyo ne eri je tusiba mu lamp holder eri yo ja kujifunya ku mitwala 25 eri yo no oyinza kuloza tala eyaka ati bwe kukwata kati yonke sinya ati yabula benyeri nga drone ujita barubu kakati bwe kuba kusimu noti musamu noti mukaga nkaga mumu nana asatu mumu inda atano munya noti musamu noti mukaga nkaga mumu nana asatu mumu inda atano munya echa kamiru jakubo chiwunzi si ero mwana moze ye ya chikore echa kamira na achimaliriza kakati na mwe muzigure mumuwagire moze wange aliku.com tubenga tutambula bulungi nnyo ekyo nkimaliriza mukuru Juma njagala okubuuza ekibuuzo ekibadde kitawanye nnyo abantu nga bagamba nti tunakola tutya okufuna enkyukakyuka ngaate abali mu struggle n'okusingira ddala bagamba abakulu okuva mu kibiina kya nationality platform nti bagenda bavuma abantu ate ebigambo ebitali bitono ebinene esebo ekyo si kituufu nakugamba mu nsi muno tulina ebintu bingi nnyo yes ekirala era ekyomukisa omulungi ne mu misango gye tuba tuzizza okujjako nga kkooti emaze okusalira lwe bayinza okugamba nti oyo
omusango yaguzza. Yes. Naye obeera ku police mu custody ya police obeera suspect. Ne bobeera mu prison tuba musibe. Oba oteeberezebwa. Yes. Kakati essaawa eno ffe tulina ekizibu ng'aba National Unity Platform olw'okuba nti tulina population yaffe ennene. Yes. Abantu abamu bagyerimbikamu ne beeyita kibatali. Ate nga y'abantu bano abawansi. Abantu ba wansi aba bulijjo bafutu soja kakati ye buli ekijja ku kamera oba ku social media bawoza ati abo baaki. Naye eky'omukisa omulungi ffe abamu tubamanyi. Abamu abamu abaffe tubamanyi era bwakola ensobi tumugambirawo nti bundi kendeeza ensobi wagikoze bwabanga wanuubu bwabanga wanuubu mumugamba naye waliwo n'abakikola ng'ate oluusi setubamanyi nga si baffe nga tebali mu nuubu tebaliimu wabula beerimbikamu ne bagamba nze ndiffe tuli baki tuvuma ono olwakuba tuli kino bambi nga beerimbikayo bwerimbisi nga bo bavuma buli kiramu ekibeerawo otyo kati naffe batuvuma kakati ŋŋanze ŋŋenda kwesimbawo ku kuwa mmeya bweka wempera ndowooza sitiika bagiraba ye. Yes, sitiika mwana agiraba bulungi. Agirabe. Kati ŋŋenda kwesimbawo nze Haji Waswa Juma Ssekyanzi mmeya Kawempe eyawamu 2026. Naye bwe nkateekayo bwe nti ku social media bwe nti. Ne baliwo ka bakuvuma ne bakuwogoloza. Naye nga golowooza nti nga olubamala okumangoka nti banupu bebanvumye. Oba batalali oba waliwo abawagizi b'abalala naye nga mu kibiina kye kimu. N'atali muwagizi wa mulala asobola okukuvuma ye ng'alina ensonga ze nzanjawulo. Yakweta mwatamwada wafunidde. Wafunidde omukisa okukukwasizaawo. Tasobola kufeesinga n'akubuulira nsonga ze. Abalala balina mitima mibi. Yes, egitaagaliza. Egitaagaliza. Kakati y'ensonga lwaki ffe ne bwe batuvuma tetubaddamu. Kati akuvumanga gwe tomuddiza, akuvumanga tomuddiza. Ate abantu nga batandika omuchallenging, omusajja gw'ovuma atakuliiko omwagaza ati. Yes, kituufu. Okiwulidde? Kati essaawa eno buli kibaawo bakituuma National Unity Platform. Olw'okuba ffe tulina abantu bwe nkugambye abangi ate nga bawansi. Kati mbadde nsaba olwaleero abantu bakitegeere nti abantu beerimbika mu bye batali. Ne bakikola nga gwe olowooza akikola lwa gundi ng'ate takikola lw'oyo. Era njagala olwaleero abantu bakkirize nti teriiyo muwagizi wa National Unity Platform asobola kuvuma Bwakabaka bwa Buganda, asobola kuvuma Ssaabasajja, asobola kuvuma Katikkiro wa Buganda. Naye ati waliwo bentera n'okuleeta wano nga bambadde obukofiira n'agamba tugenda Mmengo tukube Katikkiro emigga emiyitirivu tumufulumye bulanga naye nga yambadde n'akakofiira. Manya nkofiira ezo ziri public. Buli muntu asobola okuzigula tulina edduuka wali ku kitebe kyaffe tebamala kubuuza ti oliwayo NUP okugikuguza. Gwe kasi tojja nga bakulamulira ng'ogigula osobola okugenda okugigulayo ng'olina ebigendererwa byanjawulo. Naye lwaki tebamala kwekenneenya kubanga bamala gazitunda? Bw'oba okoze kati essaawa eno ova kulanga kamera. Kati essaawa eno bw'ebanga kamera eyo abantu bagiyinamu ekyama abamu olina jja ng'agenda kugigula bamala kumubuuza nti wawulidde kirango wa kwezi. Kakati mukulu Juma NRM eyina ssente singa mulifulumya obukofiro obwo mu bungi NRM n'ebugula nga bwe bwokya ne mutuuka mu kampeyini nga temulaba kakofiira konna ekyo nakyo kisoboka mu by'obufuzi tolaba bulijjo abakulembeze abakulu kati nga pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi gy'agenda ne baleeta obukofiira ne tishati za Museveni ne bazireeta ne bazituuma wa ne bagafe musajja twamukoowa dda nga bazireeta eza pulezidenti waffe. Bazireeta kakati naffe lulita naba saidi z'ekabaale eyo ng'era waliyo abaffe abeeyita abaffe nga baleese enkofiira za redi ezaffe eza NUP nga bagamba nabo bavudde mu NUP bagenze mu NRM. Okitegedde? Kati ebyo byonna politics byabufuzi nsobola okukikola nange nengula ez'oponenti wange n'enzambaza abange ne bakola efujjo ne babala ti oli yakikoze kumbe nze ate avuganya naye era ebintu ebyo bannange abatuwuliriza n'abatulaba mbasaba mubyegendereze temukakasizaawo nga tonaba kufuna bukakafu. Kakati kaliwo omwana gwe nakyazaako wano Sky Soja yagamba nti ffe mu nuupu twakeranga bukeezi kumanya ani gwe tugenda kuvuma era nga kawungeezi gwe tunyoka tugenda kuwandiika bivumo bye tugenda kuvuma ekyo yinza kyewalira nga omwana yeewako obujulizi. Kakati omuganda wange mutabani wange kuba mwana Sky Soja era ndowooza omanyi kati saidi gyali kati
Simanyi yavayo muno. Yavayo muno ku ali kusaidia ya Mpuga. Mpuga ni yachali muno. Ani muno puna yeka kati waliwoka. Waliwaye biri mundu ebirwana kanira munda. Otyo. Okitegedde. Kakati esaa weno bwabali saidi eri nakugamba ebigambo ebyo. Weke nenye. Lwacha byogera. Okitegedde. Byebyebimbye nkugambye oba oli awo osanga alina ye kyayisaawo ng'omuntu. Kati feze twagala nnyo kubimalirako biseera kubanga pulezidenti waffe yatugamba ebitalina makulu tetukola ki? Tetubiwa budde. Ekirala pulezidenti waffe ku Mande yakubye press conference ku kitebe kyaffe. Nawulidde ng'ayisa mu katikkiro eggaali. Talina bwe yamuzisizaamu yamwetondedde bwetondezi n'amugamba ffe ng'abantu ba National Unity Platform tuli mabega wa Ssaabasajja Kabaka. Era tewakiwulidde. N'agamba era ebikolebwa byonna. Kasita kiba kikolebwa nga omuntu ayerimbise mu linnya lyaffe mu mutubuulire tusobole okumugolola ettumba ng'abamu bwe batandise obubakola. Ate ekyo nga kirungi bwabanga yavuddeyo. Yavuddeyo kiriya n'annyonnyola n'agamba abantu abamu beenoonyeza ebyabwe kubanga omanyi wano ebyobufuzi bya Buganda ng'ogyeko Uganda yonna. Amazima gali nti bibadde byekuusa nnyo nga twekuusa nnyo emmengo. Nga bisimbuka mmengo. Byesimbuka mmengo. Ssajja wa Kabaka. Yes. Okitegedde. Essaawa eno kye twagala kiri. Nibatinyeefunza wabala babaya mara makanzu. Babeesije. Babeesije ne bagenda. Ne Pulezidenti Museveni yennyini. Naye mwennyini. Ne bamutuwa n'entebe mu lukiiko. Kakati twagala tuggyewo ekyo. Ekyo mukisa omulungi. Katikkiro waliwo lumu yalina press conference gy'akubye mwe bannamawulire era nabalaba nga gye muli ng'ayogera ensonga ezo. N'agamba ffe wano ate awo yayogera bulungi era ne musanyukira. N'agamba ffe wano Buganda Kingdom teyawula mu mawanga, teyawula mu bibiina bya bufuzi, teyawula mu ddiini. Ffe bonna mwenna muli bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Okitegedde? Era sijja kubagamba nti ono tajja kujja so nneme kwogera naye ono bw'anajja sijja kwogera naye tekisoboka. Kubanga ffe tuli Buganda. Tugatta buli wandowooza n'ebibye byabaleese ne tuwuliriza ne tusengejja. Okitegedde? Kakati nze nkubiriza Baganda bange mwenna abali kusaidia ffe ebyobufuzi mukkirize nti ffenna tuli basajja ba Ssaabasajja Kabaka. Bwekiri. Ssaabasajja Kabaka gwe mumuli. Gwe mutwe. Okitegedde? Ffe tuli bigere biwawaatiro biki bisigadde. Era ffe ffenna bwe tuba nga tulina ensonga ey'essimba tuli baddembe okugitwalayo nga bwe ŋŋenda okutwala Freeman. Ŋŋenda kuwandika ebbaluwa ngitwale wa Katikkiro. Ogenda mutwala? Ŋŋenda kutwala ebbaluwa ewa Katikkiro muwaabire. Nanyi bagamba bwadde nerigambwako nnyini lyo. Okiwulidde? Kati essaawa eno ndi munteekateekera nalese wali sekutale wange ng'awandiika bbaluwa gye ntwale wa Katikkiro. Era bwe nabanjigyeyo nja kuleetera kopi ogirabe okakase nti nagenze okuwaaba embuga. Kakati ate bano abaagamba nti bagenda kukuba Katikkiro bamufulumye Bulange tugenda kwokya paliamenti nga bambadde obukofiira obumifuloza tebonoona ekifaananyi ky'ekibiina. Naye nze okuggyako mpozi nga neerabiddemu emabegaka awo wabaddewo okwekalakasa kw'abavubuka. Abavubuka abo tebabaddemu byabufuzi. Newankubadde musobola okulaba omu oba babiri nga mubamanyi. Naye amazima enteekateeka eyo twagiggyamu ebyobufuzi. N'abaana abo bennyini abatandika ekintu ekyo bajjamu ebyobufuzi. Ate abajja ku mikutu gyaffe ne bagamba nti ffe twabadde tudumira. Anti kakati gw'omugamba bugambi nedda nti kati ffe twaguze kaadi. Tubaddemu exercise ya registration okufuna kaadi zaffe za National Unity Platform. Buli muntu agiyina nange njirina. Gw'omugamba bugambi oli wa Nuupu tiyetuweereze ku kaadi yo n'ennamba yaayo. Ojja kulaba ate ng'apalapalanya. Okitegedde? Ekitegeeza boogere ebyo si ba Nuupu. Si ba Nuupu completely. Bw'aba wa Nuupu akulage kaadi ye kuba kati tewali kyali atalina. Tewali atalina muwagizi wa Nuupu tubaddemu exercise ya kurejistaringa bammembers bonna. Musajja agamba nti yamyuka zaake ku yabavubuka mu kibiina kya National Unity Platform. Era yagenda okwesimbawo okukwatira NUP card Kawempe South. Yagamba bagenda kuba Katikkiro emiggo, paliamenti bagenda kujyokya n'ebirala byonna. Omusajja ali ku ddaali lya waggulu mu kibiina kya Nuupu oyinza okutyogamba nti nno si wa Nuupu. Kakati byampuna. Ngaayombera gy'asaka. Bwe muli yeetegereze nnyo
nze bwe nali nyoyininga national unity platform amauli remwe namwakava twali babiri temwa otyo waliyo yogera amazima nokwata microphone ngene njikwata otyo yogera amazima ensi yonate yamanya nti waswa juma ingide national unity platform wali wambu usabuso kuja ko bali aba we mitime mibi aba kubakuba na yenge ata amazima gali nti ensi yonna yalaba nti waswa juma avude mu kibiina kyaya kyalimo China arimo ayingide mu NUP era ne sati n'abantu bewajja nabo mwabijja mu byonna n'osuula ne office sitampo yange je naina mwena arimo ningi kwasa president tewajira ne muwane report ya bazirwa nakabali mukubona abona tewanda ba fairo kakati awaliwo wenyinzo kolere chintu nobera uno kubusabuza nti si waswa juma wa NUP si achikoze Muwanga ya gama nti ulima laya. Nene muwanga lutaya ya famu dipyo kuingire na arimu. Ati ya liwa yu wa idinu kakongo milo. Kakati, omanyi, bukokoro bugeyana. Ntiri yangire lisingo kuhuja. Yangire lisingo kuhuja. Omuli, ya kajo ininga ena arimu. Ngajo ininga. Ya ingiri ya bebakola yanga movement. Yanga democratic movement. Utiyo, kakati oyo. Tayinza kusinga nanyini muku tayinza kunjigiriza kulya majimu enare toshokola kukiza jajjao era mwami wakubante ufubye nnyo nindo zisimwe iyo jja kutawanya nnyo yetaga kujjako kanjijeko abalwakubante ki abalabaga manga tya au yoswa juba mulese mbega atecho mukiso mulungi nze nine kizibu kimu edda Vaku bano bad giso ne badisa bayimirira ne mu meeting z'ebyalo ne beerangira nti nze giso wekitundu nze mbega wawara edda mbega tebamwogerera tewasobolanga na kumumanya kubanga bono omumanya tana kukwata atya ngokola ebitali mu mateeka kakati esaawa eno gwe bongamba nti ndi mbega mu National Unity Platform ekitegeeza oba mpaddeyo baleme kumpa byama kakati olubombanga wagwe wantuma ate nonangira nti olimbega mbancha akoze obato chakoze eh abantu abamu bamalago ogera in fact mbancha akoze mbega bamulanga uyu mbega bamulangirira tekisoboka ekitegede ekyo kubiri nze nino mukisa era atanaita yatenda nyino okufumba nze bwe naingira NUP nalabe ebintu bingi nyo Bienali sisubira na kusubira. Yes. Munanga ebya babiyogera ngabwe nkugambi nti NUPC evuma kabaka. Ababiyogera bobo ulira babiyogera ate nabo mweni yupite bayina nawe balabikira okitegedde kubaka tinze mu kibiina kya National Unity Platform ndi musajja nina directorate namba ya Uganda yonna pana okiwulira era nze ntuula mu tent ya president mwalu bwatuula no wa security ntuula mu tent ya president mwatuula abalaba babalie ababa tuvuma abatuyisamu amaaso nokutuka wobutusi ayinza ndo ayinza kubanga bamuwadde kukola nga asha natuweleza amazzi okutuka wetutudde sija kwewana abaze ku kitebe batulaba tent zibawo nyingi nenze ntuleri mu VIP sigeza li musajja wa amanyi lwakuba abantu bazi baba bakalo kutunafuya okutumalamu amanyi Na yenze engombo ya president wange Robert Kyagulanyi ya ebitalina makulu tobiwaki tobiwa budde sibiwa kato musajja ali ku level ya meya osobola kuwebya obudde ekigambo kya meya kinene nnyo kinene toyinza kudda mukulekana na bantu meya we kitundu ate mweya wa site Olabanga nange kweza abamvu masiba wa budde. Ewe kasanda. Kasanda nange siba wa budde gati. Obo ya mvuma mvume. Kubanga mulimu abantu abatu yinake nugu. Abatu yinako envi. Omulala ayinza nokubanga akuwalana. Olukuba kulaba awo yinaka mtu kakotambuliramu. Tamanyi nti bizibu byerere. Oyinza nokamuwa ne kamule mukuvuge wiki namu. Motoka ye malikirikiro wako. Okitegedde. Kakati yebwa akutulanga omuyita kagamba sengoyo waswa juma taliwo senganze njevuga. So Allah inengeri jagereke bintu bye. Ekicho te kijja kuba kyange, ate kyange te kijja kuba kicho. Okitegedde? Kati esaawa eno twagala kukkiriza kulagirira abantu baffe naddala baganda baffe abalina omuzogo gw'okunyomanyoma abantu n'okubavuma n'okubayisaamu amaaso. Atereka nkubulire ky'ovola bakati esaawa eno waliwo etteeka mu gavumenti. Obe ng'oli wa poliisi oba ng'oli wa amagye. Nokola ensobi bakuvunaana ng'omuntu tebakya kuvunaana nga tebakya agenda wayigigi bakuwabi semayi bawabire Antoine Jeno bakulondayo ng'omuntu
nowele nemba nebizibu vyo. Ochitege, era yensonga ye muka tichengamba, banabe ita, nti nze mvu magundi oroku bandi wachino. Chetaga, nikesi wachikora, tumulonde mungu omu. Ngaba naba presa bavuma saba saji presidenti, nono gundi ya vuma saba saji ya omu kuata ngo omu. Ngo omu, nomu nyiga. Nomu kuata bulunji nyo, nomu wala, nomu kuba mu. Nomu lale yandi badavuma. Akomao. Kubanga bono na chivina chafi. Bono ne chivina. Bogere bitali iyo ataba munga beri mbika na bweri mbisi na nemu obubuza tikadi yeri namba chiji tulageko tajirina okitegede ekyo mukiso mulunje ekibina kya National Unity Platform chiki njagaza okyokubiri si kibina kikadde nga kine kya DP kyemyaka ensambu nti bajja kugamba batunule mu isitolo we myaka ejo myaka ensambu myaka 5 mu esatu ekiri mu nsambu eyo nedda sebo okyulide ekibina ki mu ku independence chaliwo miaka nkaga Democratic Party kakati kakati chibatano chitia kakati ebibine bikadde nyo byebiteko okusosola ne kakati kine kibina kikya abantu kikyayagala abantu ata abantu abachikola bava mu bibina byanjawulo situja kubinokolayo buli muntu ya manyibu avayo ne abasajja bayigase ku boyino omukisa bwava mu NRM era uli wa maanyi boge mazima mu National Unity Platform ni abasajja abava mu DP nga mubayisaamu nnyo amaaso DP tekwatagana na bakulu nti nkugambye nti tulina ekizibu bwana kwezi esaawa ene emyaka gy'omaze mu media gundi industry mulimu nabaze oluvannyuma lwa kuba gwe wakola da. Noba inspiringa, noba lagide ekyokukola. Naye ate tate kwa kukulaga. Abera mukali akagamba nti oyo andagira ngani. Naye nga natamanya nti gwe in experience. Yes. Gwe wamulaga ekyokukola. Okitegedde. Ate nakanyomonyomo nako kabi nnyo. Yes. Waliwo ky'osobola okubeera ng'omanyi nga nze sikimanyi. Kwegamba okuyiga tekukoma. Kakati baganda baffe aba DP, si DP bonna. Waliwo bano bebaita DP block. Aba joininga NUP. People power bisere ebyo. Yes. Watu abalabanga ne wankobadde saali saba saali. Wali mu kisere ekyo nga toli iyo. Gasiri iyo. Ne twabalabanga bagenda bambadde apron nga ya red nga erike ekigambo wano DP block. Hey. Okiwulidde? Kati abantu abo bwe batuka mu kibiina eyo baalaga nnyo nti bo balina experience y'ebyobufuzi nnyo kubanga ba DP ba myaka miwanvu era ne baagala okulaga nti bo we batayogera tewaliwo kisobola kola ki kolebwa so bali badde bakkiriza ne wankubadde in experience naye kampani tokola muyiyo wajja noyingira mu kampani ya Waswa Juma ye managing director wadde gwe in experience gwe nyambako kutuukiriza kampani yange byeyagala yes. So sigwe kutuukiriza bibyo kuba siyo ekyo kitegedde kyentegeeza nkutegeera kampani siyo wabula gwe nakuhayaringa ojo tuukiriza ebintu byange kampani yange gene mu maaso so sikujikuba kigo ate ekyokubiri byokola si bibyo kakati DP awo weyasuulira DP buloko weyasuulira ekyeso bwe bakiyita kubanga yali ateko okumanya ne wankubadde tulina experience tuli bakadde mu field eyo ne waliwo omukulembeze tumuwe respect kye tuyingidde kubanga kyamwe mwakirekayo eri kati esaawa eno wadde waliwo ebisobola okunyigiriza mu National Unity Platform ate sisobola kuwanyo magezi kubanga NRM nagivaamu neŋŋenda wali kati osooka kuwuliriza bali biri ebiri eri Nomalo biga. Era bwemba nina ensobi gye nkoze netonda. Bwemba sina gye nkoze. Waba waliwo ekiko ekinyigiriza nange nga ngenda nkiteeka mu forum ennungi. Nga ngenda ko ngewaayo. Kubanga tulina abakulembeze baffe. Bamanyiddwa. Bw'oba w'ekikunyiza genda ke wa chairman Nyanzi. Owa mobilization. Bw'oba tosobola gwe kutuuka wa president. Genda ke wa secretary general Bongo ya wali. Okiwulidde. Kati abantu abo tebayinza kulemererwa. Okitegedde? Nze era kati sejjusa. Sina kye nejjusa. Tewejjusa kuva mu NRM. Sina kye nejjusa n'ekimu kubanga emirembe gye nnina okuggyako kati olw'okuba tuli bakandidaeti ba makomera
Twafuka kubaka tibobera ko opposition obera candidate wa makomera. Nibwo tubana bakukwata ko kugalira. Ndinda ko jja kulaba. Bana kugalira. Ibajja kugalira. Baba tula ko ne muluchiko, baba omanyize ndi musajja mugezi. Atoli na intelligence. Ni na intelligence, nali musajja mulwanyi. Baba tula ko muluchiko lumu mwesige oyo commissioner wa police. Yes. Tanui. Baba tula ko muluchiko lutekateko kunkwata. Ngaba kulangaje. Kaunga nakava mu NRM. Yeah, olesewe sasa. Na ye. Omanyita nuyo ye mabigako ya ampita senior citizen. Amanyi bulungi nyara manyi ndiwe kawe mpibichi. Wale wana ibisera we banjo we banzo ganyize nyenye nyongo bwangu bwange buli mukati abaga. Ngo akayingira nopu. Ngasinaba. Nga bakata abiri gawo. Omanyitwa twaina twaina security threats nyingi. Kati ne mutukirira nangamba senior citizen ugamba kina mutuba ku CPS. Nanga ne mubulire nsonga zange wali we bali bantisa tisa kale. Ngabagala kutta. Kati nange chache yakola na ntwala mu motoka ye na ntwala ku police kawempe na nkwasa DPC na mpo bukumi niwa kuwa basirikali ni bampa aba police bali bankume wange bamala miezi 3 bambi mabankume labwe na malo okulaba nti mbere yateredde ngamba akati bwendi bandeta gandi banona okiuli kakati bwebatu alaye kigambe kyokunku ata yababuza nika kati uyo banange waswa juma tugena muvunana musango tugena kumuvunana tugena muvunana musango chi kubango kuva mu NRM musango chokubiri musajja ali retired officially tujja gamanti no dia desert dia desert ngati ugena mukwato mucharging disaster taye tabye mukwekala kasa tavuma president simuvuma ne wankuba desimwagala na ye wali anonya na ye guwayitira ekyokubiri bwe babimbulira ne ngamba ekyovola basena banyo kwa kubera mu activities za kabi yenda wali president ewawo mubiri president wa agenda o president wange chakula ni ono yes wa agenda wengenda okitegedde kati njagala nsoke mbere ne president nga ntambula naye jagenda wena akomera weka wempo kuzoganya nga mmanya nti nsobola okweyimirizaawo ate tobe tuwenyigira mbikolo ebimenya amateeka gw'omusajja okuze nakirala nze ndi mu training yes mmanya kisobola okundetera ebizibu nekitasobola kugamba enkuba gy'okuba yakiyikira era kati omanyi ababi bajje wange ka ne babbe namba y'emmotoka yange mu maaso era bwe njivuga terina namba naye abantu banebuzo banjivuga ntya naye nagenda ku polisi ne ndipotinga ne bampa ebbaluwa ne bampa ne reference njirina n'omusajja eyalekawo enamba imbo mutereko sente ne simu namba enabo ne njibawa kati mulimu gwa polisi kunoonya oyo omubbi eyatwala namba okitegedde kati nze mmotoka yange mu maaso terina namba naye era ndi mu sirimu bumenyi bw'amateeka na ripotinga era ndi mu process ya kufuna ndala yange no bajiba bbiri dwakuba nze babakemu dwakuba nti ate tulinawo omukisa tibagenda kuzichusa namba yange babba bbiri emabegana maso ni wandekerawo ekipapula nagano bawa sente nange nagano nayo musajje yali asala esubi okumpi ne wange yalaba namba plate sezo baba wabbi ngazimazewe miezi ebiri ekirala balina akakodi ababbi abo mainti polisi abamanyi nyo kubanga zwe nagende nansana ku polisi ne mbalage namba abasirikali ne betunulako ne baganti bagichusiza ekitegeza baba manyi polisi eba manyi era lwa kubanze banti kawempe bali bade bangamba bawe sente naye bananga abalala babade babbi wake namba mu kitundu kye wafe kawempe bwatuka ku polisi ngaba polisi bamugamba bambi babawe semu sente babawe sente bakudize namba yo bwagenze ku reporting obumenyi bwa mateeka ate going o influencing am bawe sente neze nabagambirawo ne bali bade batutte biri nali bade njivugirawo sigenda kuba wa sente nali sina sente ze mbawa echana ne chingamba amuze igoyiza Kampala fetu yiza wano ku kyalo nansana konze kali sebo ne imune sirina anga nakavamu nali mva mu kyalo kulali nzize nsungende ku super nsoma mawulire na parking emoto kamu chikomera sawa musambu kumi nengolo kwa kangende. Ngabazi tutu. Ngabana bali ngaba aliba niza. Ngaba kutelede kone namba. Ngaba kutelede kone namba. Ngaba kutelede kone namba. Nziba nkubira kone chilo nganeba sisa wa musamu. Kwa na kuwate simu nganda. Nangamba haji. Hata wazibaba tumanyi. Mburunji nyo. Nangamba haji. Tuwa kugambi otekesente kusimu heyo. Nemba buza mumanja.
Twakugambye namba yo situkugagirire je nemuga mujitwale. Sigera bawa wade chikumira siziba wanga. Sigena ziba wa. Era katulinde zine namba ziri digital. Computerized yezo. Utekereko dala mpya eyo eri digital. Tuona ababi. Niyoge na kuru utia ukuruanyi sobubi mkawe mpengo zenga ufuse mayor. Omanyi, uchimanyi buru njinyo mayor ya vera head of security. Tochimanyi mumateka. Chote kwa kukola katinga mayor, chote kukubango kwa tagana ni security gundi yalimu area yo. Ogani. Security ogani po DPC, gigiso tsimanyi ara DCVT. Kubwebanga mtu sekunsonga yebi yoko erinda. Ote kukukua kwa tagana nabone mutereze mbeira ya abantu. Kubanga abantu wapu tube itagabala mu. Yes. Tote kwa kubeira ungo gamba mwze urokuba ndime ya kambere mwofisi yange. Mbwenvamo ngeende kane bake. Nga abantu babanyi giriziwa. Batimurwa. Batiwa. Ochitegede. Uwo ndi expert. Techeta gana kumboza. Bameya abasinze kukwata obuyinza awe wafeka wempe. Teba sura mchitundu. Go sura mchitundu. Nze nsula mkabagu itabuwa ise yoku sato. Elao wali kakalina kange mwensula. Karo edi kariko la njizali na national unity platform. Wasinga. Eda kabela nga koyiru. Katika national unity platform. Karo edi. Elao wali ofisi ze chibina. Elao ofisi ze chibina za ange. Nga meya. Weziri. Nsula waguru. Ofisi ziri wansi. Oli musaji. Ochitegede. Oli musaji. Elao otuke kawe mpe katino kanko ndagirire abatamanyi. Hey. Waliwo kilabu bajitanga kilabu Eden. Eden yafao. Eden service park yafao bambi na nyini yo yafa. Na nyini wa Eden bambi yafao. Yafao bali bamita Captain Ivan. Kati techaliwo. Techaliwo yafao. Na ye abantu bali. Katiba kulira muchi. Unarabi katiba teka mumi faliso. Waliwo company ndoze ya pangiso kuteka mumi faliso. Linka katiba jikosanga store. Negest house yafao. Bio na kakati ya ukugumuli yangu kwa Eden. Ngoli kukorance. Utunulabu oti ya mabiga wayo. Wango bora bao. Kalino bojirengele. Likenda biru wa muza silver. Ochitegede. Nzendi wa mukawe mpe. Mubwa ise. Musilamu. Mwosulidadala. Elato jia kufamu. Ate mfamu ntia. Abantu batu tuma dane ngudo zafe. Kula baka ujua. Ntero kula bango bifuana nyi waswa juma. Siku weku vya noru kudojeru li waswa juma road. Mati. Akapande nga kaliku waswa juma road. Iii. Kakati mvewe ba mmanyi, weba mpa neri nyanganchari mula mpa. Na ikati singa President Museveni, akuyita, na akuwa kukasente. Obudewe si chabu, ina namale miaka abiri mwena ngandina ye. Kati umwako gumu gwe mvudeko wabacha ngamba chichipia. Nari mwana muto, bulibia tugamba, situwa abifuna. Ono mwana gwe wagamba wano, mselebureti nga afunye kukutakisi. Nje mkuleteleko wano uliyama ziga. Itakisi wajimu. Ngani achimu. Saki kugamba tega kitu wakila jibuwa. President ya gama oyo, muwade tax. Yes, salimu balike. Salimu balike. Mutabani wa alutamaguziru yali wano. Joga Devi. Elana kubile simu. Yasaba takisi, tebaji muwa. Njenda mu kubile simu oyo gerene balike. Njisi namba inji ina wano. Haa, mulete tumuchaze kwa wano. Akaba maziga. Gubamu kwasa, gubamu kasimanyi meja agaba, simanyi meja agaba. Simu zeta chazi kwa ata. Oba president ya alimba. Kati nzeruye danalindo nalimbi wakanyanga nchali na abantu abangando zabambi pamulimbirira yo jeno Museveni mbwa ine pen 2 yes. Echo nachiuliranga mbantu na yenga si chikakasa mbwa ine ngere bwa wandika bwa bagenda kukuwa ina pen ekuwa bwa bataka kuwe yono nalweizo mbole edisi wa nalujeno nalweizo ya vitu gamba kinalu ajimanye pen egaba ne etagaba. Elabu wakuandikise ni itagama. Atako toiza kumanya. Wako limbi. Na kukambila wanti tipagenda muwa taksi. Mia kajetumazo yomwana tuwalina ye mvubuka. Nga mvubuka mtonga bubebi. Nga tuli mkadogo skure mbalala nalina ye. Elabu wa muwa taksi. Wala urumu ambu uzako. Ndi wa mbale kigo wale taksi wa mumanyi. Nga mumanyi. Ne President Museveni. Ali mumaziga. Achari muwe nkoli liichi yekira. Atifibi ya tulimba. Awadda mubidde kakati ne mtu bokule bibitu ebimochuuka tacha inansonyi yagamba luli kubasubuzi yabaga anate lugenda muguru omuntu ayogera ekigambo ekyo otegera butegeze nti tacha inache yebuya kibango mtu agenda okwetuga okimanya abata cha ina cha yagala yagamba mwe nze ngenda muguru nate lugenda muguru kati abeguya kochi olaba yali mukutweguya fa bajjana inga acha ali muvubuka tafe tuli bana.
tuli mukulaja na tuli mukukaba. Tewali wo chipia, tewali wo jeno Museveni chate kwa kola chipia, kati jiri wo byonna bikadde Adamu bidde. Botuna ne sipiki zonna zaakola kati. Bia kuyogera angedde mabige myaka nga 12 era byayogera ne kati. Tusaba Katonda w'obuyinza nze obuzi ekirungi kyennina atenze simwagaliza kufa. And president wafu. Nze njagala ave mu ntebe agenderwa kitula. Alabe ku Uganda. Alabe ku Uganda empya bwetambula. Kubanga okufa si kibonerezo. Okufa si kibonerezo. Okitegedde? Kituufu. Nze njagala agenda tuleeri. Alabe president wafu Robert Kyagulanyi bwatambuze eggwanga lino. Ne Kyagulanyi alina organize ezisobola okutambuza eggwanga. Ate government okimanyi. Government kitegeeza ki? Institutioni za government weziri. Era kusera beba tubali credible kutambuza institutioni za government ye wamu munno. Kyo gamba jeno Museveni yazalibwa nabo bakola nabo. Ye yazika ku bantu abali wabasemogerere. Nafe tujja ko yazika mu abalungi. Kuba abalungi nabo mwe bali. Aba bitu bwagobi. Abo basise namujja abateleko buwumbi mu nsonda. Titwinza kola nabo. Bakamba. Tetwinza. Maiko mawanda. Ba Maiko mawanda abo ababo buwumbi no buwumbi. Atenga nabalala mwebali. Naye abalungi nabo jebali. Feri so ya president wa feriraba. Era abalungi tugenda kola nabo. Aba biba jagenda. Obuzibu bwe twafuna mu government ya Jeno Museveni kwagala entebe ya muwomera nnyo ne mwerabiza buli kimu. Obuyinza. Obuyinza. Yebo akera bukezi nga manyinze president kimala oba mwe mutwala kimutwale. Naye obuyinza obuyinza n'ebyobwerere omanyi baga mbakozesa obuwumbi bubiri omanyi sente obwa president oba sente ofuna zaabu omanyi okubeera ng'okozesa obuwumbi bubiri buli lunaku n'eddala zikozesa zigwawo azikozesa gwe oluseregendera emmotoka eziwera 30 gwe olaba emuyoka yoka okugenda entebe n'okudda ogiwuliramu naye obuwumbi obubiri sente obukadde 12 gw'okimanyi bwana juma siteta usite tebumanyi na nandi babba nako ati chicho kakata oyogedde chemba denjagala oyogedde chemba denjagala babba nako kubanga waliwo mutemwa ogwo kubba nga gwo buli lunaku bayino gutwa nne chizi walaba budget ya febwera ya trillion musambu basi ogani ba budget nga nebagamba ka trillion musambu ezo katusoke tubeko trillion 3 ezo zone babanze ezo zone bazibba ne baziteke wa president wa fachi tegede kati bwe bamaliriza atende tandiko kulwali na zinenya ministry nezirwanira buli yemu nerwanira ade nafe ba business gundi netandiko kunonya kwezo chokanga trillion omusa esa tuzo ziri wali akiba baziteka mu bisenge byabwe kubanga obuzibu wetu lina government yaleta eteke b eliyo kutunulira kaunti za abantu kuliko sente meka lyatukola bubi nnyo abantu kati baziteka mu nyumba mu mayumba tezidi mu saturation muntu gwego kati ngasise na musju ba musanga nakawumbi kalamba mu kitanda wansi w'ekitanda akateke ku akawunti bamubuuze zino zezezikavuddewa kyatukola bubi nnyonyonyonyo kati sente zonna ezo gabuze kunyumiriza bazibba ne baziteeka mu mayumba gaabwe walabe kisitu bakita kisitu kesi kibaje wamaya wamawanda nga kyonna kijjudde nga kiri mu dola 200 mwejo dola zo kati batereka nganda nanti zigwe bei te batereka zino zino za face manyi gize ne za face za wano mu Uganda mmane batereka dola bulifu kesi ne Juliet ne sise na mujuba musa sise na mujuba musanga ne dola 2 emtwala 2 mweta mawanda yali wabu 16 muda ini bani sitting ngajinji nyu kakati obo bubi obwenkukunala bwebweta bwetwetagisa fo kulwanira tubujjewo ngaba national na yedi vumo binago baba kulembeze ebye nkugambye kubanga aba abantu bagamba waliwo Dr. Semogerere yagamba nti mubaleke bavume ebivumo biyinza okukyusebwa ebivumo tebimenya gomba oline bo muvuma nti wabye nga tetumutudde mumutadde mu mateeka talina kyafulira namu wadde ekivumo kwa matikina wekiyinza kuyamba andi abakugambye ekivumo tekimenya gomba okitegedde kati fe kyetusaba tulindira gavumenti yaffe fe ekyokubakolera tukirina nga bampadde obwa minisita bwa security osuubira kukola kyabantu abavuma singa banaakuwa obwa minisita bwa security tetujja kuba tubalinako obuyinza oyinza okutujja kubegendereza tubeetoloole tubakuwa tubateeke mu mbuga z'amateeka
Kubanga temukiririza mukuvuma. Tetukiririza mukuvuma era National Unity Platform kibina ekitakiririza mukuvuma. Nze senga bali ba kyali kikiririza mukuvuma senga nadduka yodda. Nebo otuka wali ate weewunye. Mm. Ebintu ebiri ene ebweru bwe otuka wali ku kitebe toyina na kuloza nti bije ebiri. Hey. Mam, discipline eri wali mpitirivu. Teri na asobola wadde okusonga mu bwati. Bwa kusongera mu abasuula enamba. Ate vane kusonga mu ne cameras eziri wali. Buli kyokola gobera gokivunanyizibwako. Nyaba na bagamba tibafuna iwa domunwe gwe nusu. Abakola ba andi kakati obuzibwe tulina. Bafutu soja babira obona bona bali kuyalla yalla. Futu sojo balaba. Mm. Abasinga bawangula ebifo byo bwa kansala. Mm. Abamu abatawangula baba tesimbawo balina offices mwe bakola. Mm. Ziba sasura. Wadde katono. Kubanga cheni yupite limu buyinza. Toja jiso uvira kukuwa sente. Nyingi ziri yao. Kubanga na yogi zivaji wake entono. Zezi yamba kuminimwe jechibina. Mm. Nawe kuba kusunida ni baku wayo. Kiba kuwadeko na. Obameka kaba keko. Tuluane tutuke mubuyinza. Baja kututeka kupero. Kati nganze. Mm-hmm. Presidenti wange yansu wizo kumu. Wetu tuwalila wetu obuyinza. Sebo nze ngendo kubeda chini. Minister. Wevi okweli. Waba security. Zengi njoku vila ujimu muwezi wali. Ha musaja neboru wano kufina. Ateli inda bitandike. Evi otebibe bisubizo ngevi ya President Museveni vya basubizo nga mulimu nsiku. Kakati, abamu bambibe ya subizo nga bakuru. Mm. Babifuna. Nefa bali abana abato abage nebala netu soma mkadogo sukuru netu vayo. Kugama nga tituna chetumanyi. Tituafuna. Mwavira mwa ungo kusimebumba. Mwavira mwa u. Uchitekede. Laba ganda bangiba nangibo na. Baka dogobo na bavamo. Embara labamu. Abamu bambi bafu nechizibo. So melodi ali zibu nyo. Kwa abo na abo nele yongo. Litoi na nakumani tuliba sirikali. Nemuru ala wa ilindi. Neturu ala wa ilindi. Obupere. Obupere. Dumu nakulaga. Wakubate wachiteka. Nakulaga ichi domole chanku watida monsiko. Chichi noa. Wakuba. Kamera sima inti obe inzo kira. Ochirabi, eche bweburado watu kuatanga monsiko, babi itanga bidomola. Echinaka nechesi mapaka kugumba. Tobirabi, tochirabi. Kakati yevyo nabiyo na. Twin experience ya avyo. Na ye kati notunulida. Sasi lili nili ankubo. Bali nkubila kona chiraka. Kuata uu. Gwe. Bali nzo kugamba nimba. Gwe. Kakati kambuze. Nga wawuna. Singomu saji alikuwa sa mchifuba walito wende. Ateba nanga abamu baagenda. Abamu baafa. Bino vye njogera abamu baafa. Ndika hao na hao. Chicha kujamu majia maangu. Nechangi jamu majie. Navamu biri munana. Na yenge ya interest yangi yali yabi abu fuzi. Nganjagala mve mu active service. Ojofune kukamuani. Mfune kubanga natunu ulira. Udumu urundi mubantu hao. Nganchari mu majie. Ndia umubuwa isi. Ngabanda ga ono kansala wa mwa wano mwuzi. Natunu lila ngububuka. Nika kanuka kansala. Nimba buza. Nataka bafuna kunusu. Nimba buza banu bakansala. Bafuna sete meka. Mm-hmm. Ebisele baate bafuna nyingi. Na inga bafuna zisinge zange za maji. Kwe kuveri mkuni musavisi. Nenjija mpolitiko wingi. Ne hii wali ugaga wadinyu. Ngu uli kansala. Tipazari weza yu angetaka. Motoka. Chichi ye chagwa hao. Bwena funo busenta wonga sina jakubwa kansala. Nalina kolo. Maina iganye vimabia kasori. Yes. Manyi. Oko edachovora bandiri ingira mproduce. Subula kasori nengkubububunga. Nensupply inga masomero. Ndi supplier. Kakati ebisele hivyo. Sente zali zirabika mangu. Sizi zaka kati. Ngosubula tanizo kumi zaka ungo. Zaka sori. Nozi kubububunga dachika bili. Nga mburi wiki. Osobola okusubula tani za wiki mungu osubula tani ngana. Na inga bulitani ya tani kumi. Ngufuna kemi tuwala. Ama tuwala na gevi sere yu gali manji. Nga gazi towa. Sise zineza wana. Ochuli dekala au sente zo tuwazifuna. Nesi tuwazifuna mu government. Tuwakola angevi yunga bie nkunyonyode. Kati, bwenjija mubu yobu fuzi nga wabuwa kansala au. Unalini na. Sija kulimba. Ila unawe wanda banga. Tipa nga weri. Tipa yoka. Kalinango jizimbie. Moro kazari uwa nga nyingi. Na ye, evi obu fuzi, bilifane. Aba, ntupa kuro uodeza chotuli. Evi obu fuzi biazi tuwala. Biazi tuwala.
era ekyasinga okuzitwala kubanga obuzibu obwaliwo ekibiina kinnalimu ng'abantu tebakyagala naye ate nga nze Waswa Juma banjagala. Okitegedde? Era baŋŋambanga Waswa Juma tukwagala naye ekibiina ky'olimu. Kogwe nti enswa bw'ekyusa amaaso nga nawe okyusa envubo kanyingire nnuupu. Atenda munange nasooka neŋŋaana okujoyininga nnuupu. Bankuyegera emyezi mwenda nekigambo. Nga bankuyega nga Waswa Juma. Kubanga bagamba bwe batuuka nga batudde eyo. Nga balaba bwe baayita nga bannabyabufuzi Kawempe bataano. Boogere ku bannabyabufuzi bataano e Kawempe. Nga Waswa Juma tabulamu. Mwaba bataano. Nekigambo ekyo ne Serunjoji yakigamba kyeyamaani waffe Nyanza. Serunjoji alaga wa ye. Yamaani gyalaga ebyobufuzi wejjayo bwejja teryaga nti genda mu kino. Kintu kigoba kyokka. Kigoba kyokka nga kati nange. Latifu wange emyaka abiri ali mu Parliament. Owuliriza kano nga tetunajja ku Latifu. Nange nagamba bugambi ke luli ke nakwata ekyokubiri. Ku luno kansabe Allah asobola okunsobozesa ne nkwata nnamba emu. Ekituufu. Latifu wange emyaka abiri ali mu Parliament. Kiki agenda okukola ku bwa meeya kyatakola mu myaka abiri ng'ali mu Parliament. Bannakawempe no babimubuuza ebyo by'ombuuza wano. Era waliwo platifoomu ze tuliko naye ez'ekawempe. Bamubuuza bamugamba walekayo kooti mu Parliament, kooti yo wajeka mu Parliament, oyagala kugijjayo gireete Kawempe. Ne bamubuuza mu by'obufuzi walekamu ki. Kakati nno tulina system. Bw'ova ku bwa meeya. Bwa division ogenda ku bwemp. Yes. Bantu banyi nyowe bakoze basibirwa mu bwemp. Bwa bwemp owumula. Obo kyagenda kankulage. Bova ku bwemp bova ku bwa meyo ja ku bwemp. Baganda bafimo nawe bakoze basibirwa mutumba ba munyagwa. Bona babatu bagenze bakola nga bava ku bwa meyo ja ku bwemp. Nga ja ku oyo yakomao yajja mu parliament. Nga agenda ku bwemp. Bwava mu bwemp ku bwemp. Ogenda ku bwaroad mayor. Okiwulidde? Kati bw'ova ku bwaroad mayor, automatically oba ogenda ku bwa president. Bwe kiteekwa okuba, ne toyinza kuva ate ku bubaka bwa paalamenti ate n'ojja ku LCCL. Kati singa tubadde mu kyalo eri, omanyi aba amagombolola emmotoka ebidduka bye babawa? Tobimanyi? Baba wa pikipiki. N'emitwalo gya bwaga. Kakati, lati, singa abadde kasangombe ye waffe. Bani kesi kale ngafuse meya. Bani muwade pichi. Pichi. Nemitwalo gasatu. Sibula. Okiwulidde? Kakati bana Uganda ne bana Kawempe mwena tumanye ekintu kino. Mwe ba bosi baffe. Kituufu. Mwe tuli ku minzaani. Be batupima. Okiwulidde? Muganda wange sijja mwogerera byakoze Kawempe babimanyi myaka abiri mu paalamenti. Emyaka etaano yagimala kugombolola Kawempe nga ye kansala w'abavubuka. Okiwulidde gyo 2025 emyaka musanvu yagimala ku LC1 yali kyeyamaani wa LC1 wa Kikulu zone ekisaasi. Okitegedde? Ebiseera ebyo byonna bimaliddewo mu byabufuzi. Naye wano kino ekisanja kye tulimu yabuzaabuza abantu. Atimbye ebipande bya road mayor. Avuddeyo atakomyewo independent kubwa MP. Ate nga kubwa road mayor baali bamuwadde kaadi. Kubwa MP bwe yajja. Omanyi kifo kye yakwata? Yakwata kyakuna. Enkambe nti. Nga yakwata kyawala. Era kati mulabula kati nga Waswa Juma. Mugambe ekigambo kino. Bali abaamusuula luli bakyaliwo. Bakyamoga. Bakyamoga. Nze ate ebyobufuzi kibyantamira. N'akasente k'obadde okuŋŋaanyiza. Abantu bakuwagawaga n'okomawo nako ne bakatwalira. Era nze nalaba ebyobufuzi biri fane. Lwakuba kati baatereezaamu nti temutukyayimirira kadaala kamu. Luleda bakandidaeti nga mwagala ekifo kimu nga babateeka kadaala kamu awo. Buli omu n'ayogera bibye. Era twayogeranga. Okitegedde? Naye kati essaawa eno byatereera. Tetukyali kadaala kamu. Naye wali sisitimu we yali nga mwenna muyimirira wali oba muli bataano mwenna. Bwe twayimiriranga. Kakati. Nga bw'omala okwogera nga bakubenga yoyo waffe yoyo waffe ng'omaliriza nga n'omulala akwata omuzindalo ng'ayogera bali abagambye nti owaabwe era be baddamu ne bagamba oli nti oyo waffe. Kakati ssebo nze bwe ndowooza bannakawempe tuli mu ku minzaani yaabwe be bateeka okutupima be Waswa Juma. Ate nze ndi tested leader. Kituufu. Bantestingako. Amakubo bagampa nga simanyi na kumanya.
Ebye nakola mu mungu kagwange gwa bwaise yokusatu byeyogerera. Nebwe siyogera. Nite bakumenya abanema. Ah ze seti batuka yo eno. Ewote toli mu rutobazi. Ah wadde wadde kale olusenyi omayo olutobazi ne kisenyi byanjawo. Oje obyawula gwe. Kibinyo kusanga meya wange nge kintu bakiyiye. Ebye bana akiyiwe era bajja kuba bakibangiye nabantu bange. Kale singula tugende. Akati bannaka wembe bannange mbala mwe bale kulaba era mwe bale kuuliriza amazima gali nti waswa jumo wamwe sechanzo wente owaka wembe yawamu wali nnyo sijja kubatirira nange mukirize mweme kuntirira nja kubabera uko namwe nja kolebire mie ababaddewo olwensonga na testingi bwako dabamanyi.